Baze, yaze, yaze. Baba Nabesanyo weri mojude mama. Amusajja kyono mu Nigeria mu kyono mu Uganda. Tukumanyi munnange. Kanyongere kateka mu slow motion kuba yazze nga akutte omuggo. Mama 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 mama. Bamukisize. Amapenzi agali yawo. Bamututte. Bamututte. Oba obunafu bwange bwabadde wa. Naye musajja buno bwakusinga ensumika. Okkiriza gy'oweriya. Yara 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 hawula. Sina kyakola. Musajja munange yasinze ensumika. Yamututte. Kiba kyate nkole ki? Nina kukolima. Kati kukolima kwe kuddako kaaba kuba mmiro. Omwavu ayagalwa nnyina. Omwavu ayagala nnyina. So kati otutte mu depression. Ani akutute mu depression. Kwe ky'onkoze era kati ngenda kwewamba ngenda mu rehabilitation. Ate olwaki? Aba mututte kati nkole ki? Gwenza okusigalawo. Omuwala gw'obadde osuubira ebirooto byo byonna nga kw'obalidde nga kw'osibidde. Naye nako sinakeekakasa ngenda mukubira essimu. Ndaba oba ddala ke editinge AI oba kituufu kubanga Irene tasobola. Olwaki? Obukakafu obujamu tasobola. Eyo AI mwaddidde omuvubuka ne mubagatta bwe muti. Okwagala okugezaako okunkuba. Okunteeka wansi ku ttaka. Kwakiba wannyo ssanyu buli lwembeera mu depression. Soka mwakagasse. Oba osembedde wala osembereko wano. Twabadde awo nga tulaba ensujju. Otaddeyo ensujju ne tugamba ensujju twakava okuwagira. Ani oyo ayita mu kiryo kyange? Mu kiryo kyange ani oyo ayita mu nsujju zange? Tugenda mu nsujju festival. Kuzibajjula. Sujju ku nsujju. Nkugambye, eno festival ate yakumenya ebitooke. Abantu nno babadde baagala ngiteeke mu Serena. Ne mbagamba naye kaakati wano ensujju temujja zibajjula bulungi. Amataala, munaabajjula mutya ensujju. Abaana banaazisiba batya bazibaleetere muzirye. So kwe kusalawo ensujju nno twagitadde mu kibira. Tukyalowooza ku kaze busaabala. Oba ebuloba wali mu kibira wa mitanda. Tugenda okuzibajjulira ensujju. Abantu bagamba baakava okuwagira munnange. Sente wazikozeemu. Olowooza sente saazikyakalamu. Sente nazikyakalamu. Amalala g'ekibuga mu kisenge neebaka mpumuddeko. Sente zonna zaggwawo. Ate nnyina, nnyina kubabuulira mazima bagabe bakama bange. Mumpeyo omukisa gumu. Ogusemba. Ogusemba. Kubanga ndi wakubatawaaja ate tebalina kyakunkolera. Bajje bampagire mu nsujju festival. Sigenda kuddamu kukola bikolo bya kivubuka bya ffujjo. Sente zonna zikyakalamu zaggwawo. Nazikyakalamu nezikyakalamu n'abawala b'ekibuga. Abawala ne banywa champagne. Ne banywa whisky ow'ebbeeyi. Ne banywa omwenge ogw'ebbeeyi maama. Munnamasaka munno nga nze nkanya kimu. Oba mulya mulye. Siza soso okukyakala mu sente nezinzigwako. Njogedde bazima bakama bange. Bajje bampagire mu nsujju festival. Sente ze bampa mu nkudi nazikyakalamu. Era kati abantu balabira ddala ekiwumba tuutu ekitalina magezi. Ku sente abantu ze bampa nezigwawo bwezityo. Naye njogedde mazima. Bakama bange bajje bampagire ogusembayo mu nsujju festival. Kakati munnange olunaku oli otya yeggwe? Ndi bulungi nze. Nze no. Ebizibu nze mba na bingi. Ebyokulowoozaako mba na bingi. Kati ebintu ebisinga biyinza n'okugenda mu ggwanga nze mbeera byange nga bw'osanga. Ensi nagivaako ndaba ndaba gy'oweri ensi nagyesonyiwa. Walabye ebyatuuse ku mukyala wo Irene Ntale. Yakoze ekyate. Omanyi na Irene Ntale mumuyigganya mukazi wattu. Irene Ntale bam proposing it. Okikakasa ekintu ekyo. Sawa mmeka. Sawa sajjuka wungezi munnange.
Akatambio kalina. Nkaina. Sieta tu. Proposing chichi. Bamu wasiza. Bamu sabia obufumbo. Ne bamu teka kone mpeta. Naji teka ko. Ile na jila zena hawa. Antoka tambi kwe toka lama. Nakano. Nebio daruaga na kalaba. Sinja karo kalaba. Nse siko lila kubigambo. Bandama ulile molina. Banama uli mene. Ngabamu bamu kisi. Bamu proposes. Yabade kisi peke. Na. Uyo. Uyo. Maswali la haula. From the Lord to Mrs. K. Maswali la haula. Wala kuwata. Ya labi ya ramina. Atoda wa. Abakazi nitana. Tesi momo. Buli muntu agumye munne ate buli musajja agenda kiro zakoze nkubuli mpulira sebo kanyongera omulundi ogusembayo kakano kankulaga na kanala akukabadde kanala kankulaga akalala nga bamupropose ngira yakoze ate kankulaga katufu nga bamupropose yakoze ate ndagatula uzo kuba byoyogera bya byamba Amsajja kyono mu Nigeria mu kyono mu Uganda tetumumanyi munanga kanyongere kateka mu slow motion kubajaze nga kutte omuggo mama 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 bamukisize amapenza agali yawo bamututse Bamu tuti, ubu buna fubuange bwa dewa, nemu sanya buna bwa kusinga sumika, ukiriza juweli ya, yara haula, sina chakula, sanya buna ge ya sinze sumika, bamu tuti, kwa chache ukolechi, nina kukolima, ati kukolima kwe kunda kuka ba kuba mido, umwafu ya galwa nina. I'm going to go to the depression. I'm going to go to the house.
omugunu ogwo musajja so bibawo munsi omukazi bintu bingi kwasinziro kuleka nzo okuba toli kirasiye tumunyumira ebyo noguma bugumi era kati siri mwogezi we ayinza okuwa ensonga kukaaba nalajja na byonna n'omuyimbira n'akayimba amaliza munnange byonna byonna omala byambulago abakazi bo babeera n'ebintu byabwe ebaagala nyinza okuba byonna nabikola naye nga simakimba wamwaku sente z'enkudi esente z'enkudi ayirina si muntu nnyo wa sente ye mukazi gwe nasoso okulaba simuli wa sente tasaba sente era musajja munnange oyo afunye kyapa mannya ge akwate bulungi omuwala oyo omumbejja oyo bwamulema omugamba kyomusajja omusajja bwalemererwa Irene ajja kuba agenza kuwangatu kubanga Irene ali very hard working tasaba sente tasaba oyinza n'okubeera awo ebbanga lyonna nga tomuwulidde nga akusaba yadde ekikumi mu bakazi tasangika so omusajja atutte kyapa mannya ge n'ekirabika obunafu we bwava engatto gye nayambala nze nkubuwulira ebyankyayisiza ngatto kyake ebyankyayisiza Irene ntale engatto gye nayambala eya bbingo neyingiramu omusenyu kiro bbiri yankyayisiza nkubuulira ebyankyayisa njogera mazima ekyokubiri okwambala essuuti ey'endabirwamu made from katwe katale kaba vetera omukazi yankyawa olwo engatto ya bbiyo n'okwambala ekkooti gye nalowooza nti nja mumusanyusa ne mmaliriza nga munyisiza sorry kakyozaako ki munnange ngenda kubayo oluyimba olukolima tears in my eyes lyekkaanye mu Nigerian movie okay abe Masaka bagamba mubambo mukwata mu nsaasi omusajja onamukwata era abo bagikwatira mu nsaasi omukazi nga yageze aba ageze ne bw'okolima ne bw'ogenda ku muganga omukazi nga yakukyaye buuza ffe be bakyaye omukazi nga yakumaze abaakubaze ne bwogenda etanzania basawo sente be balya kati ayirina yammaze nyina kukolima kuba mimiro gwansinga gwe nenyambala engatto ngaeringa bbingu nenyambala egundi esuuti okumusanyusa nayambala suuti made from Masaka munyeene omukazi esuuti nemusalaasala yabadde mutuufu okundi omugamba kyayirina nga tumaliriza omwagaliza tobala mutimamu omwagaliza obufumbo obulungi n'osigala ng'okolima ate n'obeera n'empisa ayinza okuddiramu abakazi bakisa ayinza okutuuka endeyo kuva mu mutima naamuna kamuddiremu ate omusajja yamututa omusajja munnange olina okumwagaliza okubira nekusi naye musajja munnange olyekoko olidde naye tomumalirawo